Akabenje kano kagudde munnakyete mu okumpi n'akabuga k'empambire mailo nga 24 ku luguudo lw'e Masaka. Ekimotoka ekigudde kitreya namba KY510Y ekya kampuni ya Haas. Ekibala kiva ku Ray Kampala nga kyolekera Nabusanke ewali ofiisi za kampuni ku luguudo lw'e Masaka eya Reynolds Construction Company Uganda Limited ng'amafuta gadiga ebimotoka ebikola oluguudo lw'e Masaka. Ekimotoka bwe kituuse ku nnakyetema ne kigezaako okuyisa emmotoka ekibadde mu maaso kyokka olw'enkuba ebadde etonya oluguudo lubadde luseerera nga bwe kityo ne kiremera omugoba waakyo n'ekikulwako ekyana ne kigwa emabbali w'oluguudo. Eriza n'esinkana ttipa wali eri ali mu kwagala okugaziwamu eri n'agwa akataka n'eremerayo wajiwugudde okudda eno weyingidde olwoludde. Amafuta gekibadde kitiisa aga diesel gatandise okuyiika era baddukirize bagufudde mugano okugasena. Poliisi yeesobye nabo omubadde okubakuba kibooko woba ne balemerawo nga bamwe besogga obusiko. Abamu balabiddwako nga bakukusa ebidomola by'amafuta nga beegendera n'omunyego gwabwe ate abande baleese n'ebipipa okwefunira ku mafuta wabula bazzeeyo nga lunsa. Ababadde mu mmotoka eno abasomali bagezezzaako okuziyiza amafuta okuyiika nga basiba ku ttanka ebiveera kyokka negerema. Akwira poliisi ebidduka empije Richard Bamwine akasiza akabenje kano era n'ategeeza nga bwe kavudde ku mugo wa tureera abadde agezaako okuyisa. Ebadde egezaako okuyisa emmotoka endala ebadde eva Masaka kubanga oluguudo olubadde luseerera n'aluzinga control n'emusika n'emutwala ebbali yekubo ekitwera nekivaawo. Andrew Mugonza yakusakidde gule ino ku Rabukede TV.